Wetogera ngebule unakulumuro kasaba sajaka waka asimala wikikeri wa Buganda ukugara wempaka zompira guwebika mu Buganda. Ogendo kubera mtisawe cha mtesa tu stadium wankulu kuku. Echikache ngongi mwechigendo kutunkira neche mbogo. Echikache ngongi mwechigendo kutunkira nechikache mbogo. Wakati mkwete kila tekele mpira guno, abakulembeze mchikache Ngonge basinka nye timu ye chikache abwe chino, mkambi mtisera chino jibali mkutende kebwa, mtisawe wankulu kukumu. Mwakulembeze ba chikache nye chengonge, abachari de timu ye chikache nye kwekuba doichiti wa Dr. Gustav Lentake, wantake group of companies minsa asaba sajia kabaka, avunanzi wa kubiogu wangwa ninono, ilanga ya avunanzi wa kumbiri na masirochiti wa Dr. Otalia na Wamala Anthon, wamuna abakungwa balo kuva mchikache nomu. Musinka nene badde mtsaye wankulu kuku, maneja wa timu ya chikachi neche Ngonge Haji Kabogoza Semwanga, ato tulidaba kulembeze we chikachi na ulugendo rubazi wa tambula, okutusa rubatu usemu mpaka zinezaka madidizo. Oshiti wa Dr. Gasta Ulenta ke mkuogela kwa hivazi za timu ya chikachi no, uwe mulima umneno gwechikoze mkutuka kumpakeza kamadidizo, ilanga subira buwangu zibwelele, mubazanyi ba na be chikachi neche Ngonge. Bwati wa oshiti wa Dr. Gasta Ulenta ke, mubazanyi ba femwebale nyo, nyo, nyo. Mutufu, che unyiso kuli antifetuli kufainol. Ni ate chisoboka. Irecho chisoboka, njaga latu chituwale wala kuwanga muliba vubuka. Chonacho uli acho ya galo kola monsimu no chisoboka, kastrochi wo kwa gala, kastrochi wo kufayo, kastrochi kolerera. Asabia baza njiba timu eno kozi sobu kugobo nja ulo webali na maso gaka baka, gabasa mpira guno bwate weshti wantake, nasobeza basa ambiva no, okubaku wa sizako mobie mirimu. Kusoka, omuso ambi wo mpira anga toina chokola, nengo ya galo kola, buguba si mpira. Sija kula mulimu kwen kukoze sa, jangosa wo mulimu. Otekwa kubango li disciplined omanya anti CMD ya kulese wabuloze kola ngo wengonge ngamba abe wange oshiti wantakerali kensimbi zeya myo kuwa timu ye chikachi ne chengonge kastaba na wangulenga bwiranga waliwo ne zaba wadoro alero bakirenga baziliyako ezange zizino zino za alero kujja ku training abagambi namwe mukoleraka mwenyu mwenyu kasaba sajja nga mu mukoze ki mu mukalesigano gali asatu mutwalo mutwalo etano jya bakulu kakati mwe mubera obwezi mmanyenti natenga tukute chikopo nga tweyo zayoza era zijja kuba mu nsawo zino zili sat mitwala asatu rulifu jagabana meka teba guyugira emeka milioni 5 zijja kuba satu milioni meka kasatu kola ki tuogera munga tutude ne chikopo satu zijja kujira mu nsawo minisa saba sajja kabako ebyobuwangwa nino nilanga ya vunainzi wa kumbiri na masiro wamu nebyokwerinda mu bwakabako wechitibwa Dr. Rotarian Wamala Anthon naye mukwogera kweri abasambi ba timu ya chikacha wechi neche Ngonge yebaziza timu eno okulaba nga yewaddeyo okusambira chikacha abo kino wetwatuuse woka watumala okweyozaayoza okubani tugenda ku final si kya kusaaga wadenga techimala ne olaba tulwanye ne tutuka ku final nina esubi ntine ngabo tugenda kujitwala oshiba Dr. Mara Anthony mukogera kwera kuti dabasambi ba timu ya chika kino okoze sobu kugubo no kulaba ngabalwana okulaba nge chika cha we kitwale ngabo yo mwaka guniranga na yali nensimbi zawaderi abasambi bano tetugwa mumanyi kusawe semba yo obusobozi bwonna obutono obunaabaawo tujja bukozesa naye gye tuvudde wala olaba tutuuse wano sirabayo kigenda kutulemereza mukulu wange agambye abazze okweta okuzannya leero buli omu omuwaddeyo omutwalo omutwalo nange kangateko omutwalo omutwalo katikkiro w'ekika kino Edgisa Kitandwe wamu n'abakulembeza abalala b'ekika kino bakunze obuganda bwonna okulaba nga bujja okuwagira ttiimu y'ekika kyabwe kino mu bungi bwe batera ne baweera nga bwe beesunga okutwala engabo y'ekika kino ey'omwaka guno n'olwekyo tetwagala kutugeresezaako omwogezi omu yayogera era ng'agamba Haji Semwanga nti okutuuka kwaffe ku faino tekutegeeza komaawo wabula nga bw'ayogedde nti abazze beewuunya nga batunyooma nga bwe batunyooma bagaye nti twalabiddewo ng'abasajja bakoze eki
batutengabo tetwagala gamanti tukomyao abasambi abenjawulo okuva mu timu eno nabo beyamye okulaba nga basamba n'omutima gumu okusobola kuwangula engabo butaswaza kika kyabwe kino eky'engonge tufunyebo nabona abakulembeza okuva mu kika ky'engonge tusubira nti buli omwa buli omuwali ali set akasente kisodo funa yakatonotono kajja tuyambako buli omwaso asobola obeera mu mbeera ennungi esobola okuwangula omupiira obwokulwomukaaga Ngonge tugenda kuba Mbogo buli omu n'embweseke mujje tuwagire ekika kyaffe bazzukulu ba kisolo wano ku lw'omukaaga tubalindiridde n'essanyu kinajjukirwa nti Ssaabasajja Kabaka yasimye okuggalawo omupiira gw'ebika bya Buganda mu butongole mu kisaawe kya Mutesa II Stadium wankulukuku ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno Karo Nakibuule n'olwenyikulabako.tv amasukulumu